Ng'ebula ennaku 3 tutuuke ku lunaku lwa Ssekukkulu abanjiro beesonga. Olunaku olwaleero tukuleetedde embeera nga bw'eri mu kibuga Kampala. Embeera mu kibuga Kampala yakayisa nnyo, muntu ku muntu, kalippagano ka bidduka, amaduuka gakubyeko, wabula ng'ekyewuunyisa abasuubuzi tebakola. Okusinziira ku basuubuzi mu kibuga Kampala, abantu bangi naye tebagula olw'ensonga nti tebalina nsimbi ate nga ebbeeyi y'ebintu eyongezeddwa. Abantu bangi mu kibuga naye abantu bagula kitono. Abantu omwaka guno tebalina ssente, ekisanja akuna mukyezo tekikitegeera kino kati. Tuyinza omutwala ekitunga kyo n'omulamulira omutwalo nakugamba 50,000. Tegeeza embeera mbi mu ggwanga tetulinawo kyokka kye tulabako kati onoona nga bw'olaba terimu wenoomu wandibadde olaba abantu abakwata ebintu bino nga basasula busasuzi. Ate bo abasuubuzi abakolera ku makubo KCCA yandibadde balekamu ne bakola mu kasizoni kano wabula ng'ekyewuunyisa babagobaganya ng'abatali mu nsi yaabwe. Kanso etuyisa bubi kuba ate ayanditulesemu ne tukola ssente za Christmas. Abasajja ba kanso kye batukola na zino ennaku ezisigaddeyo banditulesemu ne tebatuleka luli bangera ne bangola ne bansibya emyezi 3 kalinanga omba sikitegeera. Ku bintu ebisinze okwongezebwa ebbeeyi kuliko sukaali nga kati kilo egula 50,000 nga luli ebadde ku 4,500, akadomola ka butto aka lita 3 nga kati kagula $1,600 nga luli kabadde ku $1,000, awamu n'ebisale by'entambula nga kati abagenda e Masaka basasula $1,1.5 so nga ate luli babadde basasula $1,200. Abagenda Mbarara ne Fort Portal batambulira $2,000 so nga ate luli babadde batambulira $1,600. Twayongeza olw'ensonga nti omwana azaaliddwa agenda kuzaalibwa. Buli omwana lwaba agenda okuzaalibwa buli omu kyaba alina akyongerako. Nolekyo ffe tubadde kugumu 2 naye kati tutadde gumu kitundu. Lwana ffe bwe tugenda mu sukaali ne bamwongeddeko buli kintu kyonna bakyongeddeko, amafuta bayongeddeko. Mu kino abasaabaze basabiddwa okuteeka ennamba z'amasimu mu migugu gyabwe kibasobozese okuzuula emigugu gyabwe singa giba gibabuzeeko. Basirika Sarah, KTV, Amalindirire.